waliwo shekhe waffe yatunyumiza kisswa nagyogeraku emabe geeyo ku musomo gwokwisa obulungi abakadde ngaomuvubuka sheekhe yagamba nti nalaba abantu abayise obulungi abakadde naye olimbadde sinamulaba obulamu bwange omuvubuka yayina mamawe nga maama we yajja naye mu dwaliro kati abasawo bano abacyala bakolaku kubamaama manyimusizi abaaa webakyalabakolakubakyala kati omukyaala omusawo agenda okulaba omuvubuka ayina kimaga ekitambalanaokadde akiako nakuanamuwandulira ma mubukaauaabraaatmumbeera ma batukawo okubeera nga mkadde ba ekyebake omuvubuka nga afuna olujegere nasiba okugulukwe nasiba nokwamaama oyo mukadde yali yokyanga nasiba okwamaama nasiba nokukwe kati omukyalo noomusawo nibimusobema kikirwaki mber iwtu nagamba maama ono ono maama wange anzaala kakati musiba bwento nensobola okwebakako y bwembasebase wennebaka nga simusibye anzirukako nabula kati mba nina buiweyebaseerwoaamsie olieransibe kukigere kyange ni kaakati namubuzaatiomaaakuzaalaamugamba taawanefumawange jajja ati abajajja jajja azaalama yamufumbiza taata wange nga ebiseera ebimu eddala lisirikamu wewaitawo akabana niriddamu kati welyasirikiramu bamufumbiza kitange kitange namufunyisa olubuto kakati bweyamanya nti mulwalu fatalakaa namuwatalaka namtamuaobakad bamuzala nibanzala nze kati nkuze ne maama bwe ntyo naantbak kati yali ali ao kuecepon yedwaliroberamtvnalabakol nagambautwala enca katino omusawo namugamba nti omutwaala okukola umura wakad rufiat anha atakalif nga te allah yamugyako tabanjibwa umura ekineki namudamu namugamba amaama wange tayina kintu kyonna kyayinza kunsaba nga nkiyinako obusobozi okugjako nga nkimukolera kmuwala neyewuunya kati namubuza ekibuza ekisembayo hal tacrifu biannaka waladullah namubuuza nti omukyalo oyo amanyi nti gwori mwana we akimanyi nti gwomuzaara namugamba tamanyi nti nzemumuzaara walakinn allah yaalamu biannaha ummi fabakat artabiba namugamba la tadiri dhaalika oyo tamanyi nti yanzaala walakin allah naye allah akimanyi burungi nti oyo yemaama wange

namugamba ngenda kumulabirira paka allah lwali mujulla subhanallah idan ngumvubuka ali mumyaaka ngaasatu weety abiri munaana namugamba nja kumulabirira paka allah lwali mujulla kubanga yemaama wa wange anzaala bwabera omuntu alabirira mamawe nga ngatamaina